Makerere, nina baganda bange bampadde ebintu biki ebyokunkulisa. Genda e Makerere, nkoze akabaga. Twakolanga obubaga mu ruumu mwe twasulanga. Nkoze akabaga mu ruumu mwe nasulanga, mpisa abo n'abawala bajja, mukyala wange mwe yajjira, naye nali namulabako wano nga tumaze ebigezo bya siniya ey'omukaaga biwanvu, naye sijja bazzaayo eyo, obudde tewali. Naye kakati abagenyi ne bajja ne balya ennyama yonna gye bandeetedde. Kaakazi aba Mothers Union tebanywa ngule, n'engule ffe twaginywa. Kati nenkoowa, nembeera ku buliri, naye nga ndaba mukyala wange n'agamba munne bwe baali bazze, "Naye abalenzi bano tebamanyi kweyonja, tugende nga tumaze obbalongooseza." Naye nenkyewuunya nnyo, naye keja n'asiimuula n'atereeza ebintu na neŋamba, "Ono omuwala wangeri kyono namuyise kabaga agenda kuvawo nga nnongooserezza." Kyo ne kinkuba, neŋŋamba, "Ono simuta." Wewava emyaka gye mwogerako 33, twatandikira eyo. Ab'amawulire ku ekyo tebakigeza ne bakiteekawo. Nyizibwa nnyo okukola ekintu kino, era tikyanvaako, era nantawaanya nnyo omukyala oyo gwe mulaba nga tawulira bye mugamba, naye nange nalemerako. Kale enkola ez'engeri ngaezo tuzizzeewo.